Mwale kulemela kumiziki wafe, wabandi, kwa ito wabandi oyo. Ama mwale batasha ya gara nyo kukuba. Na ye BTFM, ni mwulemela ku. Ni mwulemela ku dala. Ni aziza nyo. Na ama kapito FM, kumati na atekati. Nye bazilie zibadi zabandi zita mga ya atekati zikuba ku kapito FM. Bana ngeche, undoweza kukua kwa kuzi kwa Amanyi. Mwale nyo mwale nyo dala. Mwale nyo kufuke chokula ni lako. Ama deva temetako kulivika. Bagenda kuli bikula bagenti ya bomo ayo mwebalenyo mwebalenda la za sose neza watu gendele ndala maso kakati kwe mvao njagala ngende kama bange waba title sponsors wa konsati eno aba MTN sanyuse nyo okubala ba mwebalenyo mwebalenda la nga mkulu utaya kwa Ayogede MTN ni tuwa wena na imanga teni nyo miatuka muka tona hao nga waliwo mkulu wa zenga tama njibi ntuli Uganda na soka watu fungula hao neka tichiruji MTN ya zengo kufuna interest amba responsoring amba imbi raba imbi mwenda mweteleze mulumbe MTN budget jeli ze malope budget jeli nga yafe era mugende yo kujifune. Gamaliza katunde kumulamwa esonga lwaki nabaise wa msongerie ngenda kuzo mwezi 19 tuina concert Mesearch at 46 na yogende chikamba 46 ule mwate ikawa ichiche walu ya ngambia inabana na mbukaaga walu ya ngambia imbide miaka na mbukaaga. Buli omu ya tandewe chiche chate kao. Na ya kukimanya angali mo art. Ila ama atu mwina ama isa mo art amaso. Muli imba. Artist chate kao waka antuka mu. Nika confusing ama atu. Nekota aliko chikuwa gani ya kebilo uza. Tegeza cha tegeza achi. Kukimanya angali mo art. Ila mwina ba artist manange. Ina kuzino obu ya ganyiji mo art. Ndo kuteke kubu teke show chizivu. Chili very expensive. Ebitu sikabi inji nesa batemu kwa mumanyi ne mukuru wali okuyimba tekusobola kugwa munsi era tujja kwa katuyimba ne ati ajagenda maso nga akola shi agenda maso nina kuzomweza abiri mulumu enda kubira Masaka ku Maria Flow kuserena jigena kubira emitwalo 10 singa abadde obusobozi nga serena batuwa ya bwerere nga ne fenoni tuwa kuwele nga naba radios watu wa kuwele haba wakiza abo sani wa sabi sente nari waka ye moje tumayimbile mu uimbizi mugende netu wa sabi haka sente hako tusoboro kubakorela echitu echiru unje echijia mu sente za mwe echijia mu wakizi wa mtu wakide banga liyo na kuwanga mmanyi teli mtu ansu wila kola ansobi mwatu wakendo kunja msheyo kakati saga na nai kuteka umu kisa kukolachi kukola asobi Amanyi agugava mumwe nga musa sude mituwale eji kumi nga mguze tebo emili udze satu awunange ni bakole leji nituwe chiru unji ndi musa nifunyo ndi nina amaje nina amaje ndi kuoro mbulaku niwewe paka nga stani azeko kudyute nga umanyi stani ya itiriza nyo stani niwa nja kudyute dobozi nilifa nina amaje agamala sheyo kugwa tenge nyuma bonna bantu basala okuyimba shote nyuma enyuma atenge nyimba za hizo ne abasobola okuziyimba so mulwekyo temusuubira yo kuba disappointed in any way kuna kuolwo mbalinze mikwano jange ku Serena Hotel bwe tugende Masaka ku Maria Flow okusokera ddala abantu be Masaka nze yo kuodiyensi zesinga okuwa ekitiibwa mulamu wange ntinga njogera sirimba nga ne bannange bano webali bajulizi baffe Masakabu ekugana mu ndongo okuyimba kuba kugaya usenguka musengu sinogenda mu bidala na efe Masaka obabuddu yono kutwaliza wamu yatukkiriza nga tuli baana bato okuvira ddala mu Diamonds Production ye yu kakuvira ddala eri mu Gibros nga tugenda ne muyimba eruha yandi mukola biki Masaka ne tukkiriza nti obwana obwo butona eri mujja kola ki bujja kuyimba Masaka tujiwe kitiibwa kya amaanyi ntibuba wadizi baffe abo betuitanga bazadde baffe na basabye mitwale ebiri ate era olaba okutuva kuserina tugenda Masaka Street
lwachi njagala nga China energy bulungi njimbira abantu be Masaka bulungi nabasabye mitwale ebiri lwa nsonga abantu be Masaka mugwane ekintu ekirungi kuba mubimanyi mubitegeera mutuwagidde mugwane ekintu ekirungi ennyo naye luli kibadde kitulema okukola ngaolumu tubaleetera obuuma kwenga kukaaba alinye muwaya ono akoze ekirwaki omuntu aba alwana afise kasente ngaalwana alabe ngaafisaawoko kuba kati bintu just omuntu ogaa nti no owa stage alikuteredde Masaka obukadde buli 10 plus kakati bwe kusaba emitwalo emeka ebiri musobola okufuna ekyamaanyi mufune screens nga nnungi mufune stage nga nnungi mufune sound nga nnungi mufune n'abayimbi nga balungi kuba sigenda kuyimba bw'omu naye ate saagala kuleeta munnange olw'okuba njagala olw'okuba atya okunyiiza amale okuyimba mugambe bbaayi gy'oli emmotoka yeeyo amazzi nedda emmotoka yeeyo amafuta n'olwekyo nsaba abantu be Masaka tukkirize emitwalo ebiri tugikolesi tugisasule ebiri entandikwa n'abalala manyi bajja kwongereza okumusobolenga okufuna ekintu ekibajyamu kuba abantu be Masaka tebagwana kuzanyirako nga nvudde eyo njagala kudda wano mwami Ronald Mayinja webali kujja webali kuba nti oli wano kupa passport tutambudde olugendo oluwanvu okuva gye tuvudde tewali nsonga yonna yonna nga waliwo kyendimu nga Mayinja tolina kubaawo tewali nsonga kintu kyonna kyolina kubaamu nga siina kubaawo ekyo nedda zikulwange mutima gwange ekyo nedda era webala kuba nti misimu yange wagiwadde ekitiibwa n'obanga bw'oli wano mukama akumpira omukisa ogw'amaanyi buli kintu kyonna kitambule nkakasa kino kiddamu ebibuuzo by'abantu bingi omanyi abantu baagala nnyo okumezaawo ebintu byabwe ono nameza kino ono nameza kino ono nameza kino ono nameza kino between me and Ronald Mayinja we are brothers era we always be brothers ne bwe tuli batufunde tulibeera baluganda mu ngeri yonna njagala okwebaza Honorable Geoffrey Lutaya okusooka twebaze Katonda okutusiisa etula ku ddaala bane mukikubireko omungalo kulira essanyu lingi nti nange bwe mbeera awo nga wali wanzoganya nina essimu gye nsobola okukuba ne ngamba naye Honorable toyinaayo simu mbanvu esobola kunyamba kuwona ntawaanya kati omuntu oyo n'agamba ani oyo aluleeta nti gundi nti tumugire bwetuti ne bwetuti bannange ebintu ebyo bikulu nnyo mu bulamu buli lw'obeera n'abantu bwe batyo mu bulamu bwo abantu abamu bannaabwe baseseetula ku ddaala oba bagezaako okubasingako emitima gikyankalana ne weeraga nti buli lwemubeera nga mwenkana ekizibu ekiri basanga mwena temujja kukisobola so nga bwe kijja nga waliwo alina amaanyi ag'enjawulo ekizibu ekyo mukikola ki mukisobola mwami Lutaya congratulations sifunanga mukisa mu butongole nga bwe tuli wano okuyozaayoza olw'okubeera nti oli mukiise wa paliament nagamba abantu nga oli mukalulu naye bagamba akoze atya nti Lutaya yeesimbyewo biri ebyokujeregera bye baakola naye bagamba yonna ajja kuyitamu naye bagamba banga lwaki konze mumanyi mbaze naye mbanga lyonna mumanyi bw'aba alina kyayingidde ng'akyagala ajja kuyitamu ne babakana ne batandika okwogera bye baayogera bagenda okulaba Lutaya akoze eki naye bagamba era mubajja okukola okujyawo ng'agaanyi ajja kukola abantu ajja kubakolera amawulire genfuna abantu bakolera nedda abantu bakolera era tojjanga ogwo abantu abo batuwagidde ebbanga ddene omulimu gw'obakolera kirungi naye okusingira ddala webale kuwa ssimu yange kitiibwa kuba yabadde late nakubidde late ne maama wange mundabire kuba mmanyi nti bizibu zibu ebimuganya okubeerawo naye akukkiriza n'ojja naawe n'okkiriza n'ojja kuba leero lw'osoose okutuuka wano eno yipapazi sipooti ssebo wano wuwo ate kuyigi agenda kuyimbira wano Honorable Geoffrey Lutaya ndowooza ekyo kiddamu era ebibuuzo bingi eri mwenna tukitegedde bannaaye kiddamu ebibuuzo biki eri mwenna olabanga abooluganda beekuba engombe zaabwe bakole ki baveeko gaviireko dda lujja kuswalira bwereere baviireko dda lujja kukola ki tetuyina nsonga mu ntuuyo zange mulimu entuuyo z'Amayinja mulimu entuuyo za Kusaasira
muri mweza mukuru rutaya mutuyo zange muri mwetuyo za mwami Seruga mutuyo zange muri mwetuyo za mugenzi Frederick Maiso mutuyo zange muri mwetuyo za Maureen Nantume. So ne mutuyo zawe muri mwetuyo zange mutuyo za Haruna Mubiru muri mwetuyo zange. So nolwecho tugatta ebintu biki tugatta ebintu bingi nafuna ko challenge mabega awe nali e California mutabani wange junior nannoonya ali junior muwala wa kusasa muwala wa Seruka daddy we daddy it's me junior na junior chuno kwa nali sima inti agenzi junior chuno daddy it's me junior Seruka was okay oliwa netoye nonya nonga buli mwana nonya muno okuva mu mailo nga bimeka nga bisatu nayo mwana bwe yandaba nga alinga alabi taata we nga alinga alabi mama we kakati awo kati ffe tutandike tugambe tutya ekuba kwewuguusa ekwega kwebuzaabuza nga afukaana aba kiba ebintu byeba so nolwekyo bannange nsanyuse nnyo bannange emikwano gyange byenkuze nabo babayimbi bannange mwenna mwe bali kujja sho tugenda gikola sho egenda kugwa abaguze teboozi bayimbi bannange eyo yengeri gye tulina okugenda mwebali nnyo mwebalire ddala mwebalire ddala era tugende bwe tutyo kubanza ebala abayimbi abeesobola tuwere ekikumi buli muyimbi bw'agamba nti nguze tebo ya lutaaya abawagizi bnbanaakasente tebalabise era atlisti sho ejja kubeeramu abantu sibwe kiri bannaye esebu tebo ya Mesearch. Hey. Okay, kale. Ebintu bitono ebiruma Haruna kuvaka. Naye. Tebiba bingi biba bitono tono bwe bizo naye. Tumaliriza ne tubitereza. Katoyagala ngambe ntya. Abayimbi banje abaguze tebo ya Mesearch Ssemakula. Abasobola mwebale naye tukikola abayimbi kubayimbi bannaffe ffenna. Tuvengayo tuwagire kulanga mu buli kintu kyonna na buli omu platform yo gikozese munna asobola okubeera obuki asobola okuba obulungi kale nno n'olwekyo ka nebe kulanda gakusaawa eno gasooka enkomaawo leke mwagana ddamu ebibuuzo tweyanza nnyo papa tweyanze ng'obugalo bannange weebale nnyo yebaliza